Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baganda bange mwenna abali mbalamusizza abalungi abatulaba abali ku Elgon Investigators TV. Amanya nedobozi nzo wamwe Mr. Update Eastern Uganda. Atana tetukomyewo esimu yaffe ebadde ebugumye nnyo nga temperature eri high. Omusana engeri gye tubadde ng'omusana kweguli power bank charginga nga byonna eyingiza omuliro mungi esimu ne yeshanga neberanga efirizinze mala kabanga katune kyovola babwedda ndi off so kati nkomyewo esimu yo ebadde terina muliro nga mukimanyi nti nina simu emu kati singa mbadde na simu bbiri emu yandibadde nga charginga nga bwe coolinga emu nesigala nga eri ku live so wetwogerera kati esimu emu bwezikira kati mba sikyakola ki sikyasobola okubeera nga mbaweereza baganda bange naye tukomyewo nga bwe mutulaba kuva ssaawa 7 tukyali wano baganda bange mwenna abatulaba embeera ekyali nzibu nga bwe tutandiise muwulidde ebigambo by'omusajja n'agamba gwe kivaako ne tukkiriza okugenda mu kibuga abantu buli lwe bakulabako basasamala ne baleka n'emirimu gyabwe bantu ne badduka kugenda kubeera nga bajja okulaba era bwe tugezaako ne tukukkiriza n'oyingira mu tawuni abantu bagenda kusigala nga balaba mawu bonna bagenda kudduka emisinde bajje gy'oli gwe musango gwe bavunaana Kyagulanyi Ssentamu abantu lwaki bakwagala nnyo lwaki abantu bakwagala nnyo Charity Muzaaki tukyali wano mwana wa maama ya ono Mariam Agame wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh bwenjogerera ndoza mulaba police kyaliwo emmotoka z'amagye abasirikale abali muleya bangi Hamad vehicle kino ekimotoka ekifuuyira tear gas byonna babirese biri wano batubulokeze mu maaso n'emabega todda mabega togenda mu maaso abatulaba mwenna ey'embeera gye tulimu tumaze wano kumala ssaawa eziri ssaawa 5 zennyini twatuuse wano ssaawa 7 mukama atukutteko omulimu eraali yaffe esoose negwa ssaawa zibadde 6 n'ekintu ne tuvuga ne tutuka wano ssaawa 7 so paka nakati tukyali wano tumazeho over 5 hours nga tuli wano we mwogerera mwenjogerera emisanvu egyo gyonna mugiraba gikyali mu maaso on what on the page so you blocked at the infrared okay kale nkirabye so bannange president waffe kyali under attack mwenna abali yabatuwuliriza mbeera nga bwogiraba ekyali nga bwe tutuuse wano tenaba kukyukako naye nga tebakukkiriza kukulosinga ne bwoba oli ku munnamawulire oba oli ku bigere tebakukkiriza kubeera nga okulosinga n'oyita mu motoka ezo n'otuka eri wabaddeyo eri okwekalakaasa okw'amaanyi nga twagala tugende tukwata amawulire ago ne batulemesa tebakukkiriza kugenda mu mabega tebakukkiriza kugenda mu maaso wano we tulinga abawampi side ne side wano ku luguudo we tuli side eno eriwa swamp ne side eno eriwa swamp tosobola kugamba nti ojja kusaliikiriza wano wonna maazi meerere batugambye okubeera nga osuuka wano onookuvuga kilometers nga 10 olyoka ogende weetooloole awali bridge endala esobola okubeera nga ekutwala mu maaso gy'oyagala okukola ki okugenda so Kyagulanyi alina omusango gumu mu ggwanga Uganda lwaki abantu bakwagala lwaki buli lwojja mu kitundu abantu basasamala ne bava ku mirimu gyabwe gye babadde bakola ne bajja kukulaba ggwe oyigwa omusango gwokka gwe bavunaana Kyagulanyi Ssentamu talina musango mulala gwonna nga bwe mulaba kambasikira emmotoka ezo mulabe emmotoka gye mulaba esembayo eri abasirikale ababiri we batudde ku bonnet emmotoka y'amagye emmotoka ya UPDF era ne mulabaawo bonna n'abali muleya batudde emabega w'emmotoka ezo zemulaba zetubalagako kati kino ekintu tekikyaliko nti electoral commission tekikyali nti kya police
ekintu kyamala dde okubeera nga kyawambibwa n'abasajja abeeyagaliza ebyabwe abatayagala kubeera nga bato obuyinza balowooza obuyinza bwe banga bavuddeko tebakyalina mugaso mu nsi tebakyalina kye basobola okugamba baki Bannayuganda. Naye twagala okutegeeza mwami byabakama nti bw'obanga tonaba kusamoninga Kyagulanyi Ssentamu sooka osamoninge poliisi terina lukusa lulagira omuntu yenna nti gwe togenda kukozesa luguudo luno luwanvu bw'okozesa wano wawanvu ogenda kwonoona amafuta amangi so tukusaliddewo oyitire no okusevinga amafuta go. Bwe tuvuga ne tuva Kampala ne twetoolola eggwanga lino lyonna poliisi si ebadde tugulira amafuta ekyo tekiriiyo. Kyagulanyi yamanya nti amafuta genteesemu gasobola okuntuusalira ne ngenda otuke oba nsale shortcut ntuuke otuke. Ebyo byonna bikolebwa n'omuntu ali kukozesa oluguudo si gwe poliisi kumusalira okumugamba nti gwe kino tokikozesa lwakuba bw'okikozesa ogenda kusupendinga nnyo. Mu mateeka ge baabawa terimu eteeka nti omuntu bw'aba agenda okukozesa amafuta amangi oba agenda okukozesa oluguudo nga yeetooloola nnyo tomukkiriza kukozesa ki mafuta mangi. Ebyo tebiri mu mandate yaabwe tebiri mu constitution ya efuga police oba mu police act ebyo tebiriyo. Ate teri tteeka ligamba nti goli candidate bakwagala nnyo toli suppose likozesa luguudo lukola ki oluli public oba oluli main abantu okubeera nga bakola ki bakulaba oba okulukozesa. Ebyo byonna just diversion kubeera nga balowooza nti bwe bakikozesa bagenda ku reducinga abo bonna bemulaba abali muleya kasajja gwe abo bonna bemulaba abo abayitawo abali ku masimu in a plain closes abo bonna bemulaba abali mu plain closes be bali kwetooloola wano they want to harm him from there. We are behind being ruled by devils. Yeah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbabaza ogamba otya webale kujja munnaye naye tukyali wano wotulese era okomyewo nosanga nga tukyaliwo. Abaana bakozeseza amasimu gonna omuliro ne gugwako battery ziweddeko abasinga obungi bali offline olw'amasimu agatalina muliro abatalina muliro simu zonna temperature ebadde high tebayimirizaawo ate kati kiba kimanyi nti Yasanga bikuye mu lupapula lwaki yasanga bikuye ku mawulire anti babakola amawulire Map Media leero talabise wana Map Media taliwo leero baaliwa tevaako atiimu no sleep tetusobola kubeera nga twebaka munnaye. I'm bringing a helicopter for our president. Ono yani ono samwogerere saagala oleeta omuzannyo wano byokugamba mwe ndikuleeta igundi toleetako bya muzannyo mwe ndikuleeta helicopter so abanaye tukyali wano embeera bwe tekyali nzibu. Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhammad ogamba otya? So nga bwe mulaba embeera ekyali bwetyo so abatuwuliriza mwenna abali eyo
abatulaba abalungi abasobola okubeera nga mwekumidde ku page eno kyemukola kyamaanyi okubeera nga mutulaba wonna woosinzirira. Okay. Yeah, Evelyn ogamba otya webale kubeera nga message enjirabye. Oh my God, no, only God knows. Get offline of Bambi for the time. Tusobola tulina okusigalawo ate tulage tugendewa. Brian Namp Media TV sleeping with babimanyi waliwo abangambye ebyekisibo n'obusubu ne bukotera naye ngijjako. Yeah, banna I stay tuned in Kalisizo. Abe Kalisizo banna musize bagambe mbatumidde yonna gyosinzire okubeera nga omutulaba. What's happening in Iganga simanyi kiriyo gwa bakiŋŋamba. Brother help us, don't go off line please. Okujjako ng'essimu eweddeko omuliro naye bwebanga teweddeko omuliro ngenda kubeera nga nsigala nga mbaweereza. Teri kuzikiza, Mukama ayambe. Mukama ajja tuyamba bannange mwenna abali eyo. Wano wetulaba kino kyonna kyemulaba kitoogo kyereere, kino kyonna kitoogo ne saidi eno naye kitoogo. Olengera ennyumba ziri eri naye wano wano wonna mazzi meereere. Wano wonna mazzi meereere, buli wamu amazzi gye gali. Tonna osobola ogamba nti kansaliikirize ngende ntuuka eri mu maaso. Bannaye omusajja yagambye Kyagulanyi obuzibu bw'olina bw'oyita eno abantu bonna bagenda kudduka bajje gy'oli baleke Mawu ng'ali bw'omu. Kale Mawu kijja kumunyiiza okubanga g'oyiseewo abantu ne bakugoberera ng'ate ye waali abantu ne batagenda gy'ali. We shall provide that if you have power. Bwe providing data muweereze tubeere nga tumuteekako. So tukyali wano baganda bange. They wanted not to speak to the people. Now time is for Lal is all gone. They must let you go. We are removing dictator Mariam Omalu. Ogamba otya Mariam? Nambozi Mariam. Mutabani we. Erigon webale ono bamuyita Lubega. Webale kuweereza. Bannange abatulaba mwenna abali eyo. Mission 2021. President of Ali under attack not leave. Bambi abantu bantu bannange abantu bafu bazibu bano bafu bazibu. Bafu bazibu Ismail webale kuweereza. Why don't you go back? Munnaye omanyi gye batugamba okudda gye tulina okuyita gye batugamba okuyita go tonaba kulabayo. What makes you say that? Gye batugamba okuyita go tosobola nakugendayo ne bebaggwe. So wembagambira nti mwenna abali eyo ensi etonyolokoka eri mu kukaaba. Please get back to Kamudini, please. We don't know what is their plan. Kona Kamudini wala munnayi. Kona Kamudini abo mubalaba. Anayendoza mulaba abasajja engeri gye bambala mu Katole ne bwakuba omuntu esasi oli musanga. How comes Mao is in the same place with my president? Mao yabadde lira ffe tetugenda bannange take care. Paper supule mubi nnyo ayokyeza Bobby Yang omubiri gwonna olowooza baamuyiyeeka amazzi
Bobi yange oyo nange banfuuyidde lwakuba ndowooza omubiri gwange teguli allergic naye nange pepa supule bamunkubye olunaku olwajjo nze almost every day buli lwengezaako okuteekayo kamera nze basookera ku nze owa kamera abamulisa cool girl you go mulaba n'abaana bava ku ssomero baabo babadde batidde nga balowooza tebagenda kubakkiriza source of happiness ebuwanga bw'abantu lyessanyu lyabwe. What are they planning? I don't know. Simanyi kyaba planninga nga bemulaba abasajja basazeko oluguudo kuva bwe twatuuse wano abasajja bakyalemera wano tumanyi pulaani zaabwe ze balina nga bw'olaba embeera bwefaanagana. So kati we tuli tukyali mu mbeera ekyali nzibu era tetusobola gamba nti pulezidenti waffe ali bulungi lwakuba tasobola kwekyusiza, tasobola kugenda mu maaso, tasobola kugenda mabega. Wano wonna basazeeko kati nga lwaki nvaayo ne ngamba nti pulezidenti ali bulungi nga pulezidenti waffe waali ali under attack both sides. Wano we tuli tulina motoka zinga 20 ezimusazeeko nakano wona wendi nkusiba wona wendi nkusiba wekali emabega eyo. So bannaye tetusobola kubeera nga tuzikiza era twebazaamu mwenna abatuwa obuyambi obutubezaawo, abatugulira ku mafuta, abatugulira ku data ono aba yeetaagisawo nnyo. Kati kyova olaba nabagambye nti nze olunaku nkozesa data wa mitwalo 5 kuba kati bwe tuba tutandise singa data oyo yenna yagenze naggwako naye nga bwe mulaba ebimotoka ebyo byonna awo waliwo motoka nga 7 naye ate emabega eno gye twandibadde nga tudda era naye abantu gye bali, abasirikale gye bali n'emmotoka za poliisi nga mpitirivu buli wamu bateeseewo. Ani ajjukira oyo nga tuli kole oyo ani amujjukire nga muteeseeko kamera oyo w'ebitege ndowooza mumujjukira muteeseeko kamera ne mupostinga n'okumupostinga abadde yeefudde bamubuuza nze ndi muntu wa ku kyalo biki kati amaliriza ng'ali mu banne. Ndowooza mulaba nze siteeka ku muntu ssimu nga tewali kigendererwa era tumalirizanga kyembadde mbagamba kyekituufu era mubalaba wonna awo basazeeko wano wonna wali cut off ate nga tetusobola kugenda mabega, tusobola kugenda mu maaso. Brian, go and sleep. Even Gaddafi had guns, but where is Brian? Abadde agamba ki? Brian abadde agamba ki wano? Taliye. Kamunoonye wano Brian. Aliwo Brian abadde ayogera ebitakwatagana. Aloni abali rudawa. Coordinator, how are you? I'm good, bro. Do you have any message you can give our viewers who are watching Erigo Investigators TV? Yes. What next after this book? Yeah, of course. And by the names of Obedju Samuel, many people call me Strike Machine. I'm the Deputy National Youth Coordinator in UP Northern Uganda and the Regional Liaison Officer. This is not the first time we are witnessing this very stupid and ignorant kind of act or response from the security personnel who have been put in place to keep law and order. We've turned now into kind of thugs and goons who are breaking law and laws and order, and also people who have now they've turned into being looks like our number one enemy as far as this campaign is concerned. This is now the 27th time they're blocking us. This is the 27th district they're blocking us from reaching. Yesterday it was really also very, very unfortunate that first of all an incident happened yesterday in Acholi sub-region where Bobby was supposed to be in three districts of Nwaya district, Amoro district and Omoro. We were supposed to be in the morning at Ilego Town Council, which is in Amoro district. We finished every paperwork with the security personnel, the police, the DPC, the RDC, signed and stamped that and approved the venue at Ilego around 2 a.m. in the morning.
in the night. The police calls me, the DPC called me first, then the RDC called me later, trying to inform me that, trying to inquire from me whether our coordinators in Lego, in the Moro district, had informed me of the changes that had been made. And I asked him, number one, which changes had been made, because I wasn't informed of anything, and what I knew was that we were supposed to be in Lego yesterday in the morning around 9. What happened was, so the RDC was telling me, and the DPC were telling me, we were on a conference call, they were telling me that, they sat down later, they've changed, due to some consideration and security issues, which they did not disclose to me, that they changed the venue from Lego to Bibia, which is around 4 kilometers away from Lego town. I tried to ask them of whether that was the official operating time to them, because any decision that or any official work that is done is between for government officials from 9 in the morning or 8 in the morning to 6 in the evening. Outside that time, it's out, or it's not even constitutional. Even our elections and campaign processes, if we are to be engaged, we engage from morning at 9 probably to 6. Beyond 6, it's already something which is not constitutional for us to interact with them. Of course, they blocked us from accessing Lego, but we used force and we used whatever mechanism that we had, because we had the paper that shows that that showed that the DPC and the RDC endorsed and affirmed that we were supposed to be in Lego. We went there, the lady was injured there. I believe you saw they almost destroyed that leg, and the leg was shifted a year to St. Mary's Hospital, Lacho in Gulu. Later, as we proceeded to Moro, you know what happened. We came, it was also a similar scenario. They tried to create that scene, but we also took our stand and we entered and we finished our campaigns. As we proceeded to Nwaya, where we were supposed to have our campaigns in Anaka, we came and found around 6:45. We found the over 9 UP fleets had mounted a very big roadblock on the way. In the process, people were coming around, of course, and where they mounted the roadblock, there were neighboring settlements. It's northern Uganda, the grass house is always along the road and all stuff in the Chobe sub-region. They blew tear gas, they shot people and all stuff. They made the boy lost his eyes, who was not even in a campaign, but the boy was outside, even in his home, in their home in the compound. They shot tear gas in the home states of the people around. They injured the boy. You saw the boy was carried and taken into the bonnet of their vehicle and was left there for them to take care of, because that mess was created by them. They blocked us. We never entered Nwaya, Anaka, where the venue was stipulated. I believe you can see they're fully armed. The Afghans, for us, we're not having even the guns. We're just the people and we are moving. Today we started our journey. We came and slept in Gulu yesterday, where we had a rest because it was late in the night, and also we couldn't continue traveling in the night. So we wanted to have a rest with our team on ground, with our team, the convoy. We had a rest. Then we left Gulu today around 9 in the morning. We came and passed by Kamdeni. We went to Kole district, which was our initial and our first campaign venue in the 3 districts we were supposed to track today. That was Kole district. As we finished Kole, we were heading to Aleptong. Here is the police started interfering into our campaign movement, into our movement from Kole, the venue where we had campaigns. They blocked us in one road. We went and reached the other road. They blocked us until we found a road to get via Lira to Kole. Of course, we were not coming. We were not even coming, and we are not going to campaign in Lira. We finished our campaigns in Lira, doing any fracas. We were coming. We wanted to pass. This is from Kole. If you can see, we were coming from Kole, and we were going via Lira, the outskirts of Lira. There's a next petrol station. It's called the Speedways, which we were supposed to pass from there and get to Aleptong district. They blocked us. We never had chance even to even reach. You see, now we have our 9 UP fleets which are behind us, behind our convoy. This is the convoy. Bobby's car is here,
and the security, the police which were offered to offer him security are here. So another team are here. So we have like over 7 UP behind. In front here you can see even the tear gas bombers and a number of soldiers and police. Now the soldiers are mixed with the police doing the police duty. You see, that is an unfortunate thing. The soldiers who are supposed to, who are trained. What about those one who are in plain clothes? Yes, and some are in plain clothes. Now I'm talking about these ones with the guns and in combat, not police. Soldiers are trained to protect the citizens or the country from what they call external invasion. They're not trained to bully the citizens in the country. So I don't know what the soldiers are doing there. You can see them there with guns, and even a UPDF car, UPDF van is parked there. So the police have blocked us. They've not even given us any serious statement as to why they've blocked us on the way like this. They've been shooting a lot of tear gas in town. They've been bombing people in town. I've been hearing a number of bombs, tear gas bombers. They've been shouting in towns there, including behind here. We've been having fracas. This is the 27th district. They're blocking us from reaching, and it's really very disturbing. We really want to know whether the police, because remember the last time when we went to Kidum, right? Tomorrow we shall be in Lamore district, whose RDC is Degano. I've just spoken with him. I believe he will abide by his statement. We have had a discussion. I told him that we will be there tomorrow in the morning for our campaign and the venue. He has approved, he has accepted everything. I called him on phone, we talked. Then after Kidum, after Lamore, we shall come and have a campaign in Kitgum. We've rescheduled for Kitgum. This is the second time we are going to Kidum as NUP, because the first time we went, the same RDC, Komakech William, blocked us from accessing Kitgum. They treated us like state. We asked for venues. Actually, Museveni went to Kidum after we were blocked from getting to Kidum. Museveni was given bomber ground, which the RDC and the DPC rejected, and including the district officials rejected that place. They just planted paspalam. So the field was having paspalam growing in it. I don't know whether Museveni did not step on those paspalam with these NRM guys with whom we went there. So we will see how they will welcome us this time around in Kidum. As we enter Kidum, we believe we will have a peaceful campaigns and rallies in Kidum, because after Kidum, we are headed to Karamoja sub-region in Karenga district. You can see them. Yeah, you can see them. They're fully armed, they're having guns, they're having even tear gas, these tear gas bombers, they're well equipped. I don't know what they're armed for, because in real sense, it's really very, in other countries, it's very rare for you to see guns, because guns are not supposed to be moved with among the people. The gun is not supposed to be moved with among the people. So this is something which is very unfortunate, and we strongly condemn this act of intimidation and sabotage in the campaigns track of Bobby Kyagulanyi Robert Sentamu. We strongly stand against this, and we are calling upon all the stakeholders within the police fraternity, all the sober police, and everybody involved in the security. Let's play a fair role. It's very, very, very absurd, and it's very, very unfair for you to be fair or to play to favor some candidates like Museveni, give them all the privileges he wants and all the stuff, and be unfair to people like Kyagulanyi, who is also a candidate in the race. You see right now, this is why I mentioned the name of Museveni. This presidential race is like playing football. You get it? We are going for the person who has the football. The ball, I mean. We are for we are not talking about other candidates and all this stuff, because that is not our concern. Our concern is our competition between Robert Sentamu, Kyagulanyi and Museveni. You get it? So this ridiculous act of sabotaging Kyagulanyi's campaign across the country, and this one is unconstitutional. It's not constitutional. You get it? It's just something. These police are following law and order from above. They're no longer keeping the law and order for which they were recruited. And this is very unfortunate. We are not going to accept this nonsense from tomorrow onwards. And this must stop with immediate effect, because we are not going to give them time to continue messing and stuff like this. This is unconstitutional, and we shall never accept it. We condemn it with the highest level. Issue of tear gas in the citizens. Tear gas is a weapon. Now, the country, the government is buying weapons to use on citizens. These tear gas bombers can make somebody die. You get it? These are weapons.
The government is buying weapons using taxpayers' money, using donations of ammunition from our development partners like the what US spends over $100 million every year to fund this Uganda thing. But the foreign government is buying with tear gas, with the guns, with that. I am very happy that they've started sanctioning some of the government officials. I believe many more are on the pipeline to be sanctioned, including Museveni wanting to be sanctioned for violation of human rights because he's the commander-in-chief of everything. All these things are happening because the commander-in-chief has given instruction. These ones are not the commander-in-chief. It's Museveni who's the commander-in-chief of the security forces, and his police fall within the security forces. The UPDF who are here, they follow the instruction from Museveni. So he must stop this act of, inciting the security personnel to bully other opponents of his in the race. We need a fair play. As NUP, we are ready and we are actually prepared for swearing in 2021 on the 15th, 16th when we will be arranged, because we are kicking this man out. Museveni will not be president by 2021. The chief priest of thieves, even if some corruption, what will not be there in 2021. We shall be in a new government. We shall be in Uganda and here. Museveni will, the issue of Museveni will end in 2020. 2021 will be a new year, change of government, new leadership, new institutionalization, new everything. So I am calling upon Ugandans, both within and without, let's prepare ourselves for a new Uganda that we are, that Chagula and Robert Centum are advocating for. You get it? Thank you so much. What message do you have for people who are at Botong and the Otoke before you leave the microphone? For the people of Leptong and Otoke, I believe I would like you to show for the people of Leptong and Otoke what is happening behind here. You first show them this? Yes. Then you also show them what is happening behind. Raise the camera up and show them what is happening behind. Let them see what is happening behind the other side. Yeah, the camera is right there. Very well. Now, let me zoom. You can zoom it so that they can see. Yeah, you can even. Very well. I believe you're seeing what is happening. Now, the thing is, we are in an ambush whereby there are over 7 UP fleets of police with soldiers behind us. There are very many fleets of police vehicles and soldiers. The other one is the UPDF van. I believe you've zoomed and they've seen the other UPDF car, which is carrying UPDF guys. You've seen? Yeah, UPDF car is there. You can see it. Yeah, that is a UPDF car. I don't know what it's doing here because the UPDF actually are supposed to be protecting Ugandans from invasion of external forces or goons or rebels but now they are the number one enemy of Ugandans. Because if something which is an agenda which is for the good of the community is brought on board, you are here sabotaging. You blocking somebody from talking. You don't want the person to talk. You know, it's really very unfair, and personally I condemn this. I tell the people of the left tongue, it was an intentional kind of sabotage by the police and the UPDF working hand in hand with their commander-in-chief, General Yoweri Museveni, to block us from going to spread the good news of change, the gospel of change to the people of the left tongue. But still, I need to let you to know, you to know that we are having you at heart. And everything that we are doing right now is not only for the good of the people, the districts that we have visited or the people we've met. It's for the good of the entire Ugandans. You are Ugandans, you are supposed to be respected. You are supposed to also receive the privileges that other parts of Ugandans have received. So it's really very unfortunate that we have not gotten to Aleptong, we have not gotten to Otoke. But we have you at heart. And we need to assure you Chagulanyi is with you at heart. This is Chagulanyi's car. You can see we are in a roadblock. We've been stopped here since. We are now here for over 6 hours because we came here around midday. That's when we reached here. Up to now we are still here and we don't know the time they're going to leave here for us, to give us way to pass and go. Because tomorrow we're supposed to be in Namor, we're supposed to be in Kitgum, we're supposed to be in Karenga, in Karamoja sub-region. You get it? Still in all these places are in northern Uganda. Bobby Wine, Chagulanyi Robert Sentamu is still in northern Uganda and we are trekking together with him. Thank you so much. I still remain Obediu Samuel, Strike Machine,
Regional Liaison Officer and the Deputy National Youth Coordinator. Bye-bye. Thank you very much, my dear brother. Bannange embeera bwetyo wekyali muganda waffe agezezaako okubeera nga alaiteninga ebintu byonna okubeera nga abiyisaamu kubiyitayitamu okubuulira abantu abatasobodde president waffe okubeera nga atuukayo. There is a lot of leadership in Nuupu. All regions have very strong positive people with very good ideas and skills of expression. Yeah, banange abatulaba mwenna abatugoberedde abali ku Elgon Investigators TV, ndowooza mulaba abasajja bano bagenda nga bemulula mpolampola, ennamba egenze ng'ekendeera, bagenda nga bakendeera mpolampola, bagenda nga bemulula mpolampola. So wetwogerera kati saawa zino ebimulaba emmotoka awo zibaddewo mmotoka mpitirivu, kati wetwogerera so kale ndowooza bwe mulaba bannange abatulaba abatugoberedde awo wabaddewo mmotoka nga 7 olwakuba nti obudde bwa kiro zisigaddewo kati ziriwo mmotoka 4 zisinga obungi bagenze nga bavaawo mpolampola. Ndowooza mulaba emmotoka ezo zonna eziri eri emmotoka zaffe endala bazisaliddeko eyo, ziri mabega eyo. Naawo owasaidi ako masaidi wano mulaba awali ebiduramu ebyo byemulaba ebya black, eno emmotoka mugiraba eri wawo ku nnyumba eya white awali sign post awo nawo wali emmotoka ya poliisi emu. So awo mulabawo ndowooza mulaba wali emmotoka 3. Abasirikale babadde bava saidi eno nga babucrossinga, bava saidi eno nga babucrossinga. Ndowooza baagala okubeera nga bagenda bamanyi nti kati obudde batuliridde obudde, naye tetugenda kuva awali president nga mukimanyi nti enkola yange ey'okusigala nga twekumidde ku Elgon Investigators TV. Oyo ye kansala Mukasa James. Tekuna kibiina kyabwe basibyemu tugina yuzumi n'eyina gibawa okuza okuba nga beeyigisa okuba nga bali awo. So ekino kigende eri bannayuganda bonna bategere nti ono omusajja Museveni kati talina kyona kyasigadde kukola okujjako okuyigisa bannayuganda n'okukebesa okuba nga tutuuka mu bantu, kubanga kimanyi bwe tutuuka mu bantu tuba tubawa message ey'okunyumira eggwanga. Kati bamakinga sure nti bakwenkinga bakola delay tactics so that tetutuuka mu bantu kubanga message tubawa y'amaanyi naddala eno Most Nile Museveni gy'abadde addira obululu era nga looza abantu bamwagala nnyo, naye kasabyanga balaliza tuze tukola kata kyaga tubeere nga tumiitinga abantu ba West Nile si wona wokawokka balina emitango gye batandise okukola bagala kuteekawo lockdown n'ebintu babikola olw'ensonga batidde nnyo. Naye nti obaga bannayuganda ffe tetugenda kuzikiza, tugenda kusigala ku mulamwa ate tukyakikuba tewali kuzikiza kinjago bagamba tukyakikuba naye tugenda zikola. Tetugenda kumeekera sure abantu baffe tubagamba okuba nga bakiipinga social distance nga bambala zi masiki tebasobola tugamba mbuno covid nga sente za masiki bazibba obumbi n'obumbi sente bazibba sente zalina okuba nga zikebera abantu sente zonna bazibba. Kati bakugamba nti tubabulira bannayuganda bakadde abantu 3 nga babakuba masasi abantu abakafa tebanabo yena wera 10 aba covid. Kati ogamba otya mugolulanyi bannayuganda bakumanga bakuba okubi masasi badda. So tewali kuzikiza mu lutalo lwakunga ggwanga laffe Uganda ate olutalo lw'emugozi. Museveni must go. Kale tweyanzidde mukulu James Mubiru yabadde atuwa information. Bana bagenda kukola
Boss, Aba Massimo, excuse me. Don't show this interview. Okay. That would dare. Ayagala kikwata yekka. Ya bannange wetuli wano ensiri mpitirivu nnyo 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 ng'ensiri ziva mu bitoogo zituluma nnyo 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 nnyo. Ya abatulaba batugoberedde abali ku Evidence Investigators TV kyemukola kingi. Ensiri zo mpitirivu nnyo naye wano we tuli tetusobola kuvaawo wano ensiri mpitirivu. This is to make sure the president car does not go ahead of you. They need to be their car ahead of the president. Yeah, nze mukimanyi. Point on the president. Please record him not on live and keep the video. Okay. Doti ngenda kukikola muna ndi kubikola byo byonna ndi kubeera nga ndi recordinga Wali light abadde atwala ito oyo omusajja oyo abadde ajja oyo abadde asembedde eno oyo ali muleya ng'ajja eno yeekwese ku manne oyo kwata esimu oyo yeekwese emabega wooli mulaba oyo ali muleya. Mulaba weda ajja n'adduka emisindo yali muleya. Jako tugenda kulaba tujja amatwala. Ya oyo abadde muleya abadde asembera ne bamukubyamu amataala n'adduka emisinde n'addayo. Mosquito are expected in bush areas. Mosquito muyitirivu nnyo wano bannaye era bwe tuva wano tulina ogenda for medical check up kuba ensiri zo mpitirivu nnyo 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 nnyo.
batulaba batugoberedde aba NBS bagezaako okubeera nga bakwasaganya n'ekyagulanyi bogerezaganye naye simanyi oba kiki bagenda my Elgon, how are you? God protect you all guys. Princess ya Allah continue protecting our president. Ajja kumukuma so bakyali mu bwamanga bwe mubalaba abali muleera kati be bakomandinga so tubasaba mwenna abali abatugoberedde kimukola kyamaanyi nnyo okubeera nga mwekuumidde ku TV eno ndooza mulaba naffe wano tusobola kujja ku kamera tugenda kusigala wano kamera eri on brother Gambotia mbadde wano kuva ku makya you have been there this morning era tetulidde naye tulina okuguma nagezezzaako ku whatsappinga nene nkolaba nga oli ddala kya buswavu nnyo eri akakiiko k'ebyokulonda naddala omulamuzi byabakama okuba yefudde atalaba bumenyi bw'amateeka n'ettemu erigenda maaso wiiki ewedde nayimiriza kampeyini zange netugenda ne bannange akakiiko k'ebyokulonda netubanjulira ettemu eryali rigenda maaso netulaga mwami byabakama ebifaananyi netubategeeza nti neggulo limu obulamu bwange bwayita ku lugwanyi kubanga abapoliisi n'amagye baali baagala kuntemula n'agamba nti yali tabiraba kubanga tali ku social media era yali tali ku TV newankubadde nga yagamba nti kampeyini zino tugenda zikolera ku media ku social media na ku TV na ku radio. Saawa zino wenjogerera njagala okutegeeza nti nakamala essaawa 62 okuva ssaawa 7 ez'emisana paka wano nga poliisi n'amagye bagadde ekkubo nga bannemesezza okugenda Alebutongo okukola kampeyini zenyina okukola. Luno lwe luguudo olulimeeni olugenda Alebutongo naye poliisi n'amagye balusibye naye era nkimanyi nti akakiiko k'ebyokulonda kagenda kwefula akatabiraba ebintu ebyennyina. Tutwasembayo okusinkana n'akakiiko k'ebyokulonda mwami byabakama yasuubiza tibagenda kutunula mu nsonga zino bayite n'akati ne poliisi n'ebikuntongole bikuumaddembe bababuuze lwaki beeyita mu ngeri emenya amateeka. Kale n'osulwa ensonga eyo kya buswavu era kiraga kyekubiira okulaba nga mwami byabakama atta eriiso n'anoonya bukyamu naye n'atatunuulira ddembe lyaffe liyimirirwa n'amateeka gamenyerwa. Ekyo kyongera okwoleka nti mwami byabakama si yali mu mitambo gy'okulonda kuno. Kyongera okwoleka nti mwami byabakama n'akakiiko k'ebyokulonda kagendera ku mateeka ga Museveni gakawa. Kyongera okulaga nti mwami byabakama n'akakiiko k'ebyokulonda nabo be bamu abeekubaanye ne poliisi n'ebitongole bikuumaddembe nga mutadamagi batya kamera disitulikiti 27 nga n'olwaleero lunaona ogyeko gye tubadde twalemeddwa okutuukayo kubanga tukyali basibe essaawa zino. Bagadde oluguudo maaso gye tulaga bagadde n'oluguudo emabega gye tuva. Eyo y'embeera egenda maaso. N'olw'ensonga eyo akakiiko k'ebyokulonda kalina okuba akaswavu okutta eriiso okuttira mwami Museveni eriiso nga bazze balaba kampeyini za Museveni zakola embalala bazze balaba omuggundu Museveni gwakuŋŋaanya ejjinja ne Uganda naye ebyo byonna byonna abeefudde abatabiraba naye bannayuganda obabiraba. Akakiiko k'ebyokulonda kakimanyi nti siina kiragiro n'ekimu kyenzimudde naddala ebiri mu mateeka. Siina muntu gwendagira nti kati mutwagale nnyo. Siina buyinza ku bantu kubagamba nti temuyimirira ku kkubo okutukubira jambo. Nze ntambula n'abantu abatawera 30 ababeera ku ttiimu yaffe. N'olw'ensonga eyo siina buyinza ku bantu nti amulina kunjagala batono temulina kumpagira bangi. N'olw'ensonga eyo akakiiko k'ebyokulonda kakyamu okugamba nti tumenya ebiragiro. Mategeezezza nti twakalemwa okutuuka mu disitulikiti 27 olunaku lwaleero kubanga tulemesebwa poliisi n'amagye naye nga akakiiko k'ebyokulonda tekalina kye kakozeewo. N'olw'ensonga eyo kakati ssaawa zino tuli mu kukola kampeyini era ngenda kuwandikira akakiiko k'ebyokulonda
gategeeze nti obudde okuleka nga bagenda twongerayo obudde obakola campaign naye bwe baba tebagenda twongerayo obudde bakola campaign ngenda kubawandiikira kuba mu mateeka n'omusigire asobola okutuusa ensonga mu mateeka nja kusigira. Mwebale nnyo ffenna. Kajikola oluzungu obuzungu kano kajemu bijamu akanti just because English and home because wegere jangu togera oluzungu baba jangu togera naye nga sinalya Afisa wagwan simanyi akira kwantade yasamo kutala It's very unfortunate that the Electoral Commission and Justice in particular are continuously operating with double standards. Right now, as we speak, I have been held with my team here on the road close for the last 6 hours, 1 o'clock. The police and the military have blocked the road that goes to Electon. They blocked the front and they also blocked the behind. We cannot go forward and we cannot reverse and go back, so we cannot go back. We were supposed to campaign in Electon, but without giving us any reason, the police and military have blocked us. This is not the first time. The last time I was at the Electoral Commission, I had gone to report threat to my life after surviving an attempted assassination on my life. The Electoral Commission has been conspicuously silent about all these violations. They have been silent about the brutal murders of our supporters. They've been silent about the police illegal behavior
of blocking our campaign meetings and blocking the main roads that lead us to the campaign venues. The Electoral Commission has been silent. So this further exposes Mr. Byabakama and the Electoral Commission that they are indeed operating on orders from Mr. Museveni. That is double standards, that is unacceptable. Today, we have so far been failed to reach 27 districts of campaign, and the Electoral Commission is silent about that. The Electoral Commission, I'm sure, has been seeing Mr. Museveni's campaigns in Barara, his campaigns in Iganga and in Jinja, and also saw a whole carnival staged on a roundabout by Museveni's team. But the Electoral Commission cannot come out to condemn this. It is shameful, therefore, for Mr. Byabakama and the Electoral Commission to say that we are the ones violating the COVID guidelines, but Museveni is not violating them. In any case, we move with a team of about 20 or less people. We do not have any control about our supporters. We don't invite them, and we don't have the power to limit them. We don't have the power to say, oh, you are too many supporters, you must be few. So the Electoral Commission should indeed be ashamed of themselves. Thank you. Yes, so are you going to the issue like the podium mandate because they are committed that you have to be there in person? Like I've said, we have so far missed 27 districts where we've not been able to campaign, and therefore time is very fast running out on us unless the Electoral Commission is going to give us more time to campaign. But other than that, it is within the law to delegate part of my team to go and meet the Electoral Commission while we proceed on the campaign trail, because Mr. Museveni is not asked to stop his campaign. Why then is the Electoral Commission asking us to stop our campaign simply because they want to talk to us? We understand some of the members of this team Yes, we have more than 27 of our members that have been arrested and have been held with no charge for now. We are engaging our legal team and other leaders of ours to see that they secure their freedom. Thank you. Welcome. We are sleeping here. Tell them to expose themselves. batya kamera oba baterwa ki gwomanyi nti kyokola kirungi lwaki otya kamera Everything that we are doing, I don't do it as an individual. We do it as a party. I'm a candidate of the National Unity Platform. Therefore, I'm representing the party. And all the business that we're conducting as the National Unity Platform party. Therefore, I can be legally represented by my party, the National Unity Platform. Batulaba bali kulegeza TV. Kiraba
naye nga